Abafe, ebera Ugandan lifestyle nze wasu Emmanuel mukimanya ekyo nga bulijjo obwafe omulimu tuba tukukwasaganya mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli balungi nnyo mwebale kubeerayo omukyala Sheebah Karungi akyagenda mu maaso n'okwewozaako lwaki talina musajja ebiseera biri yatugamba ku biseera birthday ng'agamba mbu ajaguza emyaka 31 omukyala Sheebah Karungi yatugamba nti akyagezaako okukolera baana akyagezaako okuteekateeka mirimu gye asobole okuba ng'azaala ng'abaana balina ekyokulya n'ekyokunywa yeensonga lwaki aluddewo agamba yandi agadde okuzaala naye akyagala abategekere bwe yatusooka ozaako ku ky'obutaba na mwami yagambye nti abasajja batya nnyo abakazi abali successful nga ye kubanga abakazi abasajja bangi bamanyi nti Sheebah nga ye omuntu alinamu ku ssente kyekisooka alina bizinesi kati batya okumusaba omukwano kubanga tebamanyi kikya kumunyonyola na kumumatiza because bandibadde bamulimba nti balina musene n'emmotoka n'ebirala byonna Sheebah agamba asobodde okubanga abyakivinga mu bulamu bwabadde okino kiridde abasajja bangi okubanga bamutya naye banga batya okuyinga ejinga naye mu nsonga z'omukwano kyovola baali singo agamba kino kimufudde okubeera singo because bangi batya okumutuukirira balaba yakolamu tebakyana kyamulimba yalina katono. And at a point I support Sheebah for this kubanga kituufu abasajja bakutunira bwati ng'olinaemmotoka n'ebirala oluusi n'ebivuga mabibula kubanga anoonya kyagenda okulimba nga takiraba. Secondly, abasajja bangi abatali levo abatalina ssente kimala kati watunulira okudatinga omuntu nga Sheebah nga buli kimu akiina ssente weziri mutuufu onoonya kyobagenda omunyonyola nekisooka nekikugula. Sheebah Karungi ekisooka alina ebbaala, alina music, alina events company, alina parties company. Aina n'obulango obuyitirivu nnyo kitegeeza running a business nga musanvu ati ego ssente ziba weziri kitegeeza okujja okuwa na Sheebah eyo olina okubanga omusinga ssente ekyo kimu oba olina okubanga olwa levo ye ekyo kyakubiri olina okubanga oyinda okugoberera amateeka ge emitendera n'obukwakulizo byayina mu lifestyle ye Sheebah bantu bagambye nti ekimulemesa okuba n'abasajja oba n'omusajja currently is that abasajja bangi bamutya bamulaba ng'omukyalo w'ebbeeyi bati okumusemberera baloza bakabi nnyo kyovola balemereddwa okufuna omusajja because they fear her olw'okuba nti wabbeeyi n'obulamu bulaika okuba nga wabbeeyi n'ebyaddukanyo byandiba nga biri waggulu nnyo bwato Sheebah bw'asobodde okuba nga avaayo neyeewozaako ku nsonga lwaki talina musajja ebyafaayo biraga talina musajja gwe alaparadinze kontyo n'ebbaawe yatebyamanyi bbaawa Sheebah ebisigadde byonna abantu batebereza biteebereze nti yalakukuseko ne gundi yakukutako ne gundi kati akukuta ne gundi bwe bityo bwe buli nze wasemanyo.